Butelevu mukwano gwe nkusenga biro otule eddagala kwoli tewera biro kusubscribinga tuyogateko mukwano gwange obelenga nawe bintu tewali na kimu kikuyitako kati mikwano ngenda kweyongera okuttaanya ku kiswa ekyaafuluka banji muli omweyita ku biswa ebyo naye nga temumanyi migaso gya biswa ebyo ekiswa ekyaafuluka kye kiswa ky'osanga nga temuli yadde kwegamba ng'enkwegeza asengukamu tekibuuka nswa nga kiri awo ebimubeeramu n'agatuli tuli aganene nga mubeeramu misota kyekyo mwana ttu ekiswa ekyaafuluka kaakati butya bw'oyinza okwetaasa ebizibu ng'okozesa ekiswa ekyo ekyaafuluka oba nga weggyako amalogo ag'enjawulo butya kaakati mwana ttu tuula okkalire ekiswa ekyaafuluka obadde okimanyi kyeyambisibwa nnyo mu kufulula eddogo nawe alina ebizibu ebyenjawulo gamba ng'amalogo empewo z'ekika ebisilaani n'ebikolimo n'ebirala osobola okukozesa ekiswa ekyaafuluka naddala mwe abali mu bibuga okitegedde kuba oyinza okuba mu kibuga naye ng'eddagala lyo ng'eddagala terirabika mpozi ate abalitunda balitunda mu butale tusobola beera mu bibugabuga n'ofuna eddagala erimu ery'okweyambulula so bw'ofuna ekiswa ekyaafuluka kyo kyennyini osobola okikozesa kyokka ofuna ettaka lyakyo n'oliteeka mu mazzi n'olinaaba osobola oddyeyambuluza okitegeera kasoba nga weeyambulula okola ki olaamiriza okitegeera olaamiriza ogamba nti kozesa kino ekiswa ekyaafuluka eddogo lyonnalyonna erindiko ndifuludde okitegeera ebizibu ebyanteekebwako abatanjagala byonna mbisumuludde okitegeera amalogo gonna ngafuludde okitegedde ebisilaani byonna byonna ebyanteekebwako mbifuludde nkugambye osobola okikozesa ng'okozesa kyo kyokka kyokka ettaka erivudde ku kiswa ekyo ekyaafuluka ekiswa ekyaafuluka kiswa ky'osanga nga tekibuuka temuli yadde enkuyege kugamba nga kyasigala awo tekirina makulu mukitegeera mikwano kakati gwaliyo nga byokola tebitambula ssente zikuyita mu ngalo ne bw'ofuna omulimu era nga gwe tewali kyekola ki kyoyongerako kugamba ngaafuuka mperekeze y'abafuna emikwano gyo gyonna gikoze ssente gikuyiseeko ogenda kukozesa ebintu bino okitegeera kuba mwana wange wandibanga oliko ekizibu alina ebisiraani ojjafuna oluwoko ofune olulagala lwa gonja okitegeera ofune n'ekiswa ekifulufu bw'oba olemereddwa ofuna olulagala lwa gonja osobola ofuna olulagala lw'embidde oba olw'ekitooke kya nakitembe okitegeera ezo zonna zonna ebyo byonna byonna ebitooke tubikozesa okweyambulula okitegeera bwoluba ng'olulagala lwa gonja lubuze funa olw'ekitooke kya nakitembe oba olulagala lw'ekitooke ky'embidde ndowooza mukitegeera gwagenda okweyambulula kaakati ojja kuyenga oluwoko luyengere mu mazzi yenga oluwoko mu mazzi agakumala okunaaba okitegeera luyengere mu mazzi agakumala okunaaba bw'omaliriza ojja kukwata olulagala lwaki olulagala lw'embidde olw'ekitooke kya nakitembe oba olwagonja oyiwemu eddagala eryo mu luleeba osime akanya otuzeemu olulagala olwo oyomu eddagala eryo onaabire mu kifo mwotanaabirangako okitegeera osobola onaabira emabega w'ennyumba yo oba mu lusuku okitegedde kakati bw'omala okunaaba ng'omaze okunaaba funa olulagala lwa gonja olulala okitegeera funa olulagala lwa gonja olulala oluyuze wakati ng'otandikira ku muzing'oonyo okitegeera sala nga bw'osala olulagala ng'olujja ku kitooke kakati mu kuyuza oluyuze okuviira ddala ku muzing'oonyo oluyuze wakati ng'otandikira ddala ku muzing'oonyo paka gye lusembera okitegeera lweyambuluze ng'oyisaamu omutwe paka wansi ku bigere lubuuke ng'olamiriza nti ebisiraani byonna byonna mbyeyambuludde okitegeera ogambe nti byonna mbyeyambuludde okitegedde bw'omala ebintu ebyo byonna byonna byokozesezza bireka awo so kyandibadde kirungi bw'obanga weeyambulula osigale mu kapale bw'oba weeyambulula oba osobola okuba obwereere kubanga era beeyambulula kiri ebyo matumbi budde okitegedde weeyambulula ebintu ebyo ebisiraani n'ebikoligo ebikuliko ng'okozesa olulagala lw'ekitooke kya nakitembe
n'oluwoko okitegedde ojjeko ebisiraani ugambe oba obuliddo ekitooke kya nakitembe ojja kufuna ekitooke kyagonja oba ekyembidde ekitooke kyagonja olagala kigonjoola okitegeera bw'oba maliriza tambula odde ewuwo oba oyingira ennyumba naye totuluna mabega okitegeera totuluna mabega ugambye naabira mu kifo mwotanaabirangako kubanga oba weyambulwa tolunaabira ddagala eryo mu kiyigo kyo okitegedde tonaabira ddagala eryo mu kiyigo kyo osobola okunaabira emabega w'ennyumba yo ngaomanyi nti oyinza otwala akabanga nga tozeeyo kukola ki kulinnyayo oba kyandibadde kirungi eddagala eryo n'olinaabira mu sitenseni so ndinaabira mu sitenseni okitegeera oba ge tuyita amasanganzira n'onaabiramu eddagala eryo okitegeera kaakati nkyali ku mugaso gw'ekiswa ekyafuluka bw'oba olamiriza gamba nti ebizibu byonna byonna ebindiko luno oluwoko lwetadde mu ddagala lino ebizibu byonna byonna ebindiko mbyewookoloddeko okitegeera ogamba nti njagala olulagala luno olwagonja njagala lugonjoole ebizibu byange okitegeera ogambe nti nkozesezza kino ekiswa ekyafuluka oba lino ettaka ly'ekiswa ekyafuluka njagala eddogo erindiko oba ebisiraani mbifulule okitegedde kugambye lamiza ogamba nti njagala ebisiraani ebindiko mbyewookoloddeko ogambe nti nkozesezza luno oluwoko newookoloddeko ebisiraani ogambe nti nkozesezza luno olulagala lwagonja njagala lugonjoole ebizibu ebibadde bindiko ogambe nti nkozesezza ettaka ly'ekiswa ekyafuluka olina lamiriza nga bw'oli mu kweyiira okitegedde ogambe nti nkozesezza kino ettaka ly'ekiswa ekyafuluka njagala byonna byonna ebindiko mbifulule weli baddogo njagala ndifulule okitegeera bwe babisiraani njagala mbifulule bwe ziba nga mpewo z'ekikazi ezinnuma nazo njagala nkole ki nzifulule oba nzikkakkanye okitegeera kaakati mukwano gwange ngenda kwogera ku butya bw'oyinza okukozesa ekiswa ekyafuluka okufulula eddogo okitegeera kaakati mukwano ojja kufuna obutiko obubaala ojja kufuna obutiko obubaala ndowooza ffenna tubumanyi tewali buzi oba bukala oba bubisi oba buli fresh oba buli fresh kasita buba nga butiko obubaala okitegedde ofune amazzi ga mukoka tegeeza amazzi gojje enkuba eba etonnye amazzi agakulukutira mu mukoka kugamba agatambula agakulukuta ofune amazzi ago naye ofune amatonotono kakati mwabali mu bitundu ng'enkuba tetera kutonnya osobola okugenda mu kifo mukoka wakulukutira omanyi nti ekifo mukulukutira mukoka oyoole ettaka eryo okitegeera kakati ojja kufuna ebintu ebyo webigatte wamu n'obutiko obubaala gwafuna amazzi ga mukoka ugambye funa matonotono efuna matonotono n'ogakatamu obutiko obubaala okitegeera kakati gwafunye ettaka erikulukutira awali mukoka naawe ligatte neki n'obutiko okitegeera ogambye obutiko tewali buzi oba bubisi oba bukalu kasoba nga butiko bubaala ligatte n'obutiko okitegeera kakati ojja funa akadomola okateekemu amazzi agakumala okunaaba nga gatukula okitegeera nga gatukula bw'omaliriza ojja genda onaabire awantu wootanaabirangako okitegeera tonaabira mu nnyumba yo tonaabira mu ttooyi yo nkugambye tonaabira mu nnyumba yo oba mu ttooyi yo naabira mu kifo mwotatera kwegamba mwotanaabirangako okitegeera naye nkugambye naaba nga bw'olembeka amazzi ago okitegeera nga bw'olamiriza nti amalogo gonna gonna njagala ganveeko naaba osobola olinnya mu bbaafu okitegeera osobola olinnya mu bbaafu n'onaaba amazzi ago agatukula amazzi onaaba agatukula okitegeera naye naabira mu bbaafu ganaabira awantu w'ogenda okugalembekera amazzi g'omaze okunaabamu ojja gakwata oyomu amazzi gali gewatabudde ne mukoka n'obutiko okitegeera oyomu amazzi gali gewatabudde ne mukoka n'obutiko kugambye amazzi bw'oba omaze onaaba amazzi gaffe agatukula kati ago amazzi g'onaabye mugambye tega wansi tegawo ebbaafu kugambye nga bw'onaanaabira mu nnyumba wansi n'olembekawo ebbaafu okitegeera bw'oba okola ne mu kifo ky'obeera ogenza okunaabiramu kugambye naabira mu kifo ky'otanaabirangamu
Ukitegedde amazzi ago amakyafu gatabule ne gali agamukoka n'obutiko nga bw'olaamiriza. Ukitegeera laamiriza ng'ogamba nti njagala obutiko buno buntikkuleko ebizibu byonna byonna bye mbadde nnina. Ukitegeera ogambe nti njagala ebizibu bino bigendera amazzi gano agamukoka. Ogambe nti ekiswa kino ekyafuluka mwembisudde, njagala bifulule ebizibu byange byonna mbyeyambuludde. Ogambe nti eddogo ndyeyambuludde, kugamba ndifuludde. Ukitegeera kugambye bw'oba omaze okunaaba amazzi gali bw'oba omaze okunaaba amazzi agatukula, amazzi ago g'olembekedde mu bafu amakyafu bigatte ne mukoka n'obutiko. Ukitegeera bigatte ogende obiyiwe n'ebbaafu yaakwo oba kyono kyona kyokwesezza n'ebbaafu yaakwo byonna obireke ku kiswa ekyafuluka. Ukitegeera ogambe nti njagala ekiswa kino ekyafuluka kifulule eddogo lyonna lyonna erimbaddeko. Ukitegeera ogambe nti njagala obutiko buno buntikkuleko eddogo lyonna lyonna lyembadde eribadde lindiko. Ukitegeera ogambe nti njagala amazzi ga mukoka gano gakole ki, gagende n'ebizibu byange. Ukitegedde gyegyo gimu ku migaso gy'ekiswa ekyafuluka. Kakati ekyokusatu, ekiswa ekyafuluka ogenda kikozesa otya gwe alina olutwe? Mbadde nva kukunnyonnyola gwe alina eddogo. Kakati gwe alina olutwe ojja funa akeerula, bw'omaliriza ofune omukaabira. Okitegeera ebintu bino akeerula n'omukaabira bigatte wamu, ofune amazzi agakumala okuva ku mugga oba omwala, kasagaba ng'amazzi gakulukuta. Okitegeera tabula wamu onaabenga mu maaso buli ku makya nga tonnaba kubuuza muntu yenna. Okitegeera bw'omala kwata amazzi g'onaabyemu ogatwale mu kiswa ekyafuluka oba ekifulufu, wabula omala okugayiwawo totunula mabega. Okitegeera totunula mabega ng'okomawo ewaka. Okitegeera totunula mabega ng'okomawo ewaka. Gwe alina olutwe ojja kuba onaawo olutwe olweggyeeko. Ogambye funa akeerula n'omukaabira obigatte wamu n'amazzi gaaki ag'omugga oba omwala, kasaba ng'amazzi oba kale agamukoka kasagaba ng'amazzi gakulukuta. Okitegeera obitabule wamu onaabenga mu maaso buli ku makya nga tonnaba kubuuza muntu yenna. Okitegedde bw'omaliriza kwata amazzi g'onaabyemu ogatwale mu kiswa ekyafuluka. Ogambe nti olutwe olumbaddeko ndufuludde. Okitegeera ogambe nti kano akeerula njagala keerule emikisa gyange gyonna, ndowooza munfunye bulungi. Kakati mikwano gyegyo emigaso gy'ekiswa ekyafuluka emikulu. Mukitegedde bulungi, mwebale kumpuliriza. Kakati mikwano tweyungeko, osobola otwegattako, osobola subscribing awo n'okola ki n'olema ate kusubwa ebirala ebirungi bikyajja. Okitegeera njogero bebaza abangobeera nti mwebale temujjanga okwo. Mwebale kumpuliriza, tweerabira okusubscribing olema ate kusubiddako. Mbeere bulungi, mwerabe.